was the term level of the TV program, a chincha, ne TV West program at Sisimuka, Manya and Julius Kafuruma, Ndiwa no mu district here, Butambala, district here, Sangiwa mu Greater Mpiji, Edimu Kumasaza, Butambala, and Limu Kumasaza Gasaliwa, ku Greater Mpiji, mwaka gwa 2010 nefulibwa district enambirira naye district ene manyidwa nnyo mukulima na dala entangauzi naye nga abantu kutwalizaamu abantu mbeera zaabwe ez'ebyenfuna si nnungi nnyo wanowendi ndiwone chairman wa district eno agenda kubanga tubulirako ku kusomozebwa kw'enjawulo kukyali mu kitundu kino kusokera dala district eina na source of revenue oba mu bajja ensimbi mabasobola okuba nti bakola emirimu egikulakulanya district. Chairman oilife ku Bukedde TV soko buze ko abalabi ba Bukedde TV enganzi mu Uganda yonna nsanyuse nnyo okubeera namwe wano era nebaza buli omu icho chakula okwetu sako ekigulira magali diba abantu emperezo jiba tusa kutanga temwina na nsimbi ze mukunganya misoro na tuyita mbugubi olwo musoro gubayita local raised revenue obo musoro gukunganyizidwa mu kitundu butelevu na yenge kyote kitujja ko mukisa nti ato musoro gukunganyizibwa mu gwangu gwawamu nti naffe tuli basale mu kugabanako olutalo tuina nti abali mu parliament balowooza mu ndowooza gy'empita ey'ekiroboti okulowooza nti buli kitundu kirimu hoteri ne bagamba district nti solooza hoteri taxi okulowooza nti buli kitundu kirina ettaka ddene ne batugamba nti solooza omusolo okuba yina ettaka abaweza yiika 10. Chairman tujja kugendayo tetugenda kulumba muntu yenna ku platform eno naye kyetwagala okumanya wana abantu balimi ba bantangauzi obayambe tu okulaba nti bongera okwenyumiriza mu kirime kyabwe ekyo ndi kulutalo olw'okulaba nti entangawuzi eyo okusooka tuginoonyeza akatale nageza ko ginoonyeza akatale mu Coca-Cola naye olw'okuba nti omuwendo obungi bwayo nga tebumala ne bangamba nti bajja kugira nga bajja entangawuzi mu Indonesia okutuusa lwetuneekolamu omulimu kubanga tulina entangawuzi emala nolwekyo ndi mu lutalo olw'okunoonya butya tuyinza okugaziya ekirime ky'entangawuzi okuba nti kiri mba mbungi tuleke kuba nti bw'oba ofunye omulimu nga mu Coca-Cola tioyinza okubaako ekiseera ky'otaba wadde ate n'otwalibwa mu mateeka ne bakuvunaana okuba frustratinga nolwekyo ndi mu nkola y'okulaba nga tuyita mu bitongole ganga NADS waliwo n'enkola ya presidential initiative era nasisinkanye president saba tintangawuzi agitwalenga ekirime kyagenda okussa wansi wa presidential initiative okukitandikawo kubanga kireeta foreign exchange wano tukitunde Kenya tukitundaye Tanzania tukitunde Rwanda ati kintugula ka tropical obo kamanyi ka spice kebatika kuchai okuve Kenya ku bei nene nnyo ngate bikakoze tubirima wano Butambala atwaga kugata ko value. Okay, chairman yono mpozi yesimbe oku ku kadi ya NRM ya kwatide chibina cha NRM bendera naye era okuvuganya mu district ene Butambala kuchali nyo kwa maina dala ku kifo chumba ko mchalo wa district ene Butambala kuba Lydia Mirembe aliko katira kwatide NRM bendera avuganya ne Aisha Kabanda yesimbe kulwa NUP oba kwatide NUP bendera ngenda kuba nkuzayo mu studios banange bagira bakutusa ko program echencha chali Julius Kafuruma ne munange deo chali gonze ku kamera. Bira mulamu mu chencha ne hello kumba kuli njagala bana bashidi products si oye mutema na doctor shidi lukwago basangiwa wakaliga oba damfera mufazi.